Imagine in this century okubeera nga bank ekucharging okubeera nga accessing account yo through internet. Like, it's weird. Kwaniriza nnyo ku financial literacy in Uganda. Amanya gange nze Namanja Miriam. Nakusuubiza muno tugenda kubeera nga reviewing savings accounts mu banks ezimu ze tulina mu Uganda. Era olunaku lwa leero yeyo topic gye tugenda okubeera nga tutunuulidde. Okimanyi mbona abantu abamu ku mulina savings accounts nga mu kifo ky'okubeera nga account zinene muziterekako ssente zammwe n'okufuna amagoba amatonotono. Actually ssente zammwe mulimu zigabira mpola mpola banka zineeno unknowingly. Yeyo ensonga lwaki ndi waneeno. Tulina banks nyingi nnyo mu Uganda era sisobodde zikolako review, naye sample gye nselectinze nsuubira mbu neri fully representative of accounts zineeno zonna ze tulina. Mu kureviewinga savings accounts, essira nditadde nnyo ku ssente mmeka ezeetaagisibwa okuggulawo account zineeno, interest rate gye tufuna ku accounts, bank charges eziri ku accounts zineeno, ate n'obusobozi bwa banks zineeno okubeera nga zisobola okusupportinga online banking. Era nga tetunoonye budde bulala bwonna katulabe review accounts zineeno. Banks zineeno zirina savings accounts eziwerako, naye accounts zineeno zenkozeeko review zensuubira mbu nno they are the best mu banks zineeno zenkozeeko review. Era tugenda kutandikira ku Stanbic Bank. Best savings account gye nalabye mu Stanbic Bank bagiyita Pure Save account, nga account eno okugiggulawo weetaaga essente ezitaka wansi w'emitwalo 10. Era ku account eyo bagenda kubeera bakuggyako bank charges za nusu 1,500 buli mwezi. Ate buli mwaka ogenda kubeera nga weetaagisa okusasula emitwalo 3,200 nga zineeno za ATM card gye bakuweredde ku account. Buli bw'oggyayo ssente ku account eno bagenda kucharginga nusu 1,200. Kati Pure Save account eno Stanbic Bank ekuwa interest rate eri wakati wa 1% ne 4.5%. Account eno ejjirako free access to online banking. Eyo ye best account ku Stanbic Bank. Nga tuvudde ku Stanbic Bank tugenda kwongera tetutunuulire best account gye nalabye mu DFCU Bank. Mu DFCU Bank savings account gye nalabye esinga obulungi bagiyita Savings Plus account. Savings Plus account eno yeetaagisa ssente ezitaka wansi wa mitwalo 25 okugiggulawo. Naye DFCU nalabye tewali kyeyogera ku bank charges eziri ku account eno, kyensuubira mbu babeera tebajjogeddeko ku online platform yaabwe, kitegeeza waliyo bank charges. Ate interest rate gye nazudde gye bagaba ku account eno eri mu ranges za 2.5%. Ku account eno bakuwa free bank statements bazikusindikira buli mwezi ku email, ate obeera ne access to online banking. Nga tumaze okulaba DFCU account, tugenda ate tutunuulire best account gye nalabye mu Centenary Bank. Mu Centenary Bank nakizudde muno best savings account gye balina bagiyita Sente Plus account, nga account eno ekwetaagisa ssente emitwalo 5 okugiggulawo. Ekirungi account eno teyina bank charges, tebakuwerako ATM card, so tewali fees ogenda ku incurring eza ATM ne card fees. Ku account eno bakuwa interest rate eri between 0% ne 4%. Ate bank eno erina n'obusobozi obusupportinga online banking. Nga tumaze okulaba Centenary Bank tugenda kutunuulira ate NCBA Bank. Atamanyi NCBA Bank yeno bank gye bakola nga NC Bank emergenze ne CBA, so the new bank is now NCBA Bank. NCBA nagirabye erina accounts 2, emu bagiyita NCBA Saver account, endala bagiyita Pro Saver, naye nalabye teyina byanjawulo binene biri awo okuggyako opening balance, naye nga interest gye bagaba ku accounts zineeno nalabye nga yeemu. Kati NCBA Saver account yeetaagisa emitwalo 5 okugiggulawo. Account eno teyina monthly charges, bakuwa free bank statement buli mwezi, ate esupportinga ne online banking. Interest gye bagaba ku NCBA Saver account eno eri mu bitundu bya 0% ne 3.5%. Waneno ogenda kubeera ng'olaba kye bayita tiered interest, tofaayo ngenda kubeera nga nkikunnyonnyola maaso awo. Tuzze ku account endala mu Absa Bank.
Absa mujijjukira yali former Barclays Bank. Account gye nalabye esinga obulungi mu Absa Bank bagiyita high rate savings account. Nga account eno ekwetaagisa ssente ezitakka wansi wa bukadde bubiri okubeera ng'ogiggulawo. Account eno terina charges zonna ze bakolako, erina free access to internet banking. Ate interest rate egira ku account eno eri wakati wa 1% ne 4% per annum. Naye kiri ku account eno teri mbu nno buli omu asobola okugifuna, olina okubeera ng'oli already existing customer wa Absa Bank. Nga tumaze okulaba Absa Bank tugenda kati kutunuulira Post Bank. Account esinga obulungi gye nalabye mu Post Bank bagiyita Save as you earn account. Account eno ekwetaagisa emitwalo 2.5 okugiggulawo. Post Bank nalabye ng'erina obusobozi bw'okubeera ne online banking. Ate account eno terina charges endala zonna z'obeera ogisasulira, ofuna bank statement za bwereere buli mwezi. Ate interest gye bagaba ku account eno eri wakati wa 0% ne 4% ku ssente z'obeera otaddeko mu mwaka. Account endala gye nayagadde okukolako review ye Housing Finance Bank. Housing Finance eno teri famous nnyo mu Uganda, naye ate nalabye nga products zaayo nnungi nnyo. Simanyi oba abantu tebazimanyi bumanya, but katu reviewing savings accounts zineno ze bayina. Nalabye savings accounts 2 ezisinga obulungi mu Housing Finance. Ng'emu ku yo bagiyita Smart Savings Account. Nga account eno okugiggula weetaaga emitwalo 10, naye nga minimum balance ekkiriza emitwalo 5. Account eno tebagichargingako fees zonna, so obeera bagimaintainingira bwereere. Ate bakuwa interest ya 4% buli mwaka ku ssente z'obeera otaddeko. N'ekirala Housing Finance esupportinga free online banking. Kati mu Housing Finance era nalabyeyo account endala bagiyita Save Plus account. Nga account eno ekwetaagisa emitwalo 5 gyokka okugiggulawo, naye ng'era esobola n'okukkiriza minimum balance ya mitwalo 3. Account eno nayo terina bank charges, naye interest y'eno account ye eri 3% compared to 4% gye bagaba ku eri Smart Savings account. Naye ate ekirungi kya Save Plus account eno mbu nno eyina insurance benefit. Eyina life insurance egigirako permanent disability, funeral benefit, hospital cover. Ate ezo products nnungi nnyo. Nsuubira ku muntu atayina insurance nga tosobola kuhandlinga premiums ezigenda mu insurance, wandyetegereza nnyo account eno era n'ogendayo ne bakunnyonnyola ku ngeri gy'ofunamu insurance cover eno. Naye bw'ogenda ku website yaabwe bakulaga bulungi details za insurance eno, naye engeri gyeri nti si yabadde focus yange, sigenda kubeera nga nnyonnyola cover eno eri ku account eno. Zeza accounts 7 ze nasobodde okukolako review era nsuubira ziri rates zonna ze nkugambye ne conditions za bank zinene okubeera nga supporting online banking, charges eziziriko kyogenda n'okusanga mu banks endala zineno zonna zembeera sogeddeeko. Kati akabox kaneeno kalaga summary accounts zineno ze nkugambye, kakulaga interest rate eri ku account ku best account gye nkugambye, kalaga oba account zineno interest rate eyo gye bagaba eri waggulu wa inflation rate gye tulina mu Uganda, kalaga oba tulina access to online banking, bank charges eziri ku account ne opening fees ze tubadde tutunuulidde. Naye ogenda kizuula mbu nno teri account n'emu ku zineno ze tulina mu Uganda erina interest rate gye bagaba ku savings ng'eri waggulu wa inflation rate. Atamanyi relationship ya ssente ne inflation nakola dda video era nsuubira wandyetaaze okugitunuulira olyoke olaba amakulu agali wakati wa rate gye bakuwa ne inflation rate eri mu nsi yo. Era eno y'emu ku nsonga ze nkugamba bulijjo mbu nno savers are losers. Wabula yadde nkugambye muna accounts zineno zina online banking, nabadde mu shock kizuula mbu nno banks ezimu actually zicharginga okufuna access to online banking. Imagine in this century okubeera nga bank ekucharginga okubeera nga accessing account yo through internet, like it's weird. So nga tebanakutuuza wansi kuguza savings account emu, oyina okubabuuza muncharginga oku accessing account yange. Abamu ku mwezi zineno charges ze muyina ku account
nga temumanyi na kumanya mbuno ate engeri abasinga gye mutakebera bank statements zammwe tokimanyi mbuno buli wocheckinga balance yo ku internet eno bank erimu kucharginga sente yeyo engeri gy'oli mu kugabamu sente zo mu ngeri gy'otategeera na kutegeera. Ate n'ekirala buli bank bwekugamba mbuno account eno erina tiered interest from 1% to 4%, kitegeeza mbuno balina ebigero bya sente mmeka ezifuna interest ki. Bw'okuva ku mitwalo 10 paka ku bukadde 2 tubawa 1%, okuva ku bukadde 10 paka ku bukadde 10 tubawa 2%, bwe batyo kyekyo tiered interest kyekitegeeza. So bw'olaba account nga bagambye mbuno interest of up to 4%, tebategeeza muno ogenda kuteekayo emitwalo 2 ofune 4% ku account eyo. Actually ebiseera ebisinga ogenda kulaba mbuno weetaaga n'emitwalo egisukka mu 100 okubeera ng'osobola okufuna 4% eno gye bategeeza. Kyesisuubira muno kibeera ky'amagezi omuntu okubeera ng'olina obukadde 10 zitudde ku account. N'ekirala kye njagala omanye mbuno accounts zino eno zibeera ne hidden fees oba extra charges eziziriko. Nga bwe nakulaze ku account emu mbuno on top of okucharginga monthly fees ate bakucharginga card fees ne bakucharginga ATM withdraw fees. Ate siraba nsonga lwaki omuntu alina savings account weetaaga ATM card. Zezo avoidable fees zolina okubeera ng'otunuulira oleme kusasulira ku account zineno. Kubanga on top of loss gy'okola ku inflation ate ogenda mu maaso banka n'ozongera sente zo zineno mu ngeri ate gy'osobola okuzisalako. So loss gy'okola ku inflation njagala obeere ng'osobola okugiminimizinga ng'olondawo account ng'erina zero fees. Nga tewali sente zonna ze bakucharginga ku account eno, like zero management fees, zero online access fees. Tewali nsonga lwaki bank erina okucharginga sente okubeera ngo accessing account yo online. Okirabye mbuno siitaddemu SACCOs mu accounts zineno zentunuulidde yadde nga SACCOs ebiseera ebimu zigaba interest ngeri wagguluko okusinga bank interest gye zigaba, naye ate SACCOs zinene era zirina risk nneneko okusinga ku risk gye tulina ku bank. Era SACCOs zineno nja kubeera nga nzitunuulira omulundi omulala. Information eno ngikuwadde era gikozese mu ngeri yonna gy'obeera oyagadde. Wabula okimanyi mbuno si buli sente ye erina kubeera ku savings account. Mu video endala ngenda kubeera nkugamba sente ki ezirina okubeera ku savings account ate n'endala wandisaanye ziteekawa. If this was helpful, give me a like, subscribe, comment, let me know what you think about this video and tusisinkane omulundi omulala akuume.